okusaba okwokujjukira n'okwebaza katonda olw'obulamu n'obuweereza bwa ssekabaka Edward Muteesa owookubiri nga wezizi myaka ataano bukyankisa omukono kwokulembeddwamu omulabirizi w'ennamirembe kiti oluwalira. Kwetabiddwako Ssaabasajja Kabaka ne Maama Nnaabagereka, Namasole Margaret Siwoza, Katikkiro ya Hospital Mayiga, bannadiini okuba muzikiriza ez'enjawulo n'abantu abalala bangi. Bw'abadde abuulira omulabirizi Luwalya yeebaza Katonda olw'obulamu bwa Ssekabaka Muteesa II n'obuweereza bwe nga Pulezidenti wa Uganda eyasooka. Katonda olwa byonna ebyategekebwa okujjukira n'okwebaza Katonda olw'obulamu n'obuweereza bwa Ssekabaka Edward Muteesa owookubiri. Akubiriza abakulembeze n'abantu bonna okubeera ekyokulabirako mu nsi y'olugumiza Katonda n'okusonyiwa ebyo byonna ebyaliwo. Bannaddiini basabidde Buganda, Ekkanisa Eggwanga n'oluulangira ne Kabaka. Ab'essomero lya King's College Buddo Ssekabaka Muteesa gye yasomera bakwasizza Ssaabasajja Kabaka engule esinga okubeera ey'ekitiibwa mu ssomero eryo ng'eno baagiwa Muteesa gye bayise Order of Merit. Katikkiro ya Omulangira Joseph Mulwanyammuli Ssemwogerere yayogedde ku bulamu bw'omugenzi n'ebyafaayo omulina okusomozebwa kweyayitamu ng'olubiri olulumbiddwa. Era ng'abeeku omu Novemba 2022 yatuzibwa ku nnamulondo ya bajjajjaabe ennaggalabiratto okutandika okulamula NCA Buganda. 19 Novemba yafunira Obuganda n'abagereka Damali Nakawombe Kisosonkole. Myaka egyo gwasibukawo obutabanguko bw'amaanyi mu Buganda. Naye wadde Ssekabaka Muteesa II yali akyali mu myaka gya buvubuka okulwana masajja Obuganda n'okuvuunusa abalinga abo era okuteyuzayuza. Omulangira Kassim Nakibinge ayogedde ku lyolulangira n'agamba nti Ssekabaka Muteesa muzira wa Uganda olw'amazima obwenkanya n'obumalirivu bye yalina ng'omukulembeze. Ekivaayo mu bino byonna ti Ssekabaka yali hero oba yali munnayuganda atazzikawo. Yali omusajja ow'amazima omwenkanya eyayagala ensi yaffe eno Uganda ebeerenga Uganda. Ye nnalinnya Dorothy Nassolo ku lw'ab'enju ya Ssekabaka Muteesa yogedde ku ngeri kitaabwe gye yabalabirirangamu. Ssekabaka oba Mugema yali muzadde ddala mu buvunaanyizibwa obungi era obugazi n'ekitiibwa kye yalina. Yafuba nnyo okulaba nga tuyiga obuntu bulamu n'empisa n'okulaba nga buli omu azimbibwa asobole okwekkiririzaamu okusoma n'okuba n'obusobozi okweyimirizaawo mu nsi. Ye Katikkiro Mayiga agambye nti ebyakuzi bimaze wiiki nnamba bibaddemu ebyokuyiga bingi. Ekyokutaano, obwerufu. Kabaka teyakwata mu ssente za ggwanga, yatuuka ebweru nga talinayo wadde n'akawunti. Teyawa baganda be ssente, teyawa baana be ssente, teyalina ssente zajje mu bantu, naye Buganda emu biseera ebyo yali ngagga. Oluva Kabaka aggudde ekijjukizo kya Muteesa ekyeddiriza okusobola okumujjukirirako olw'obuweereza bwe eri eggwanga. Ronald Kakooza ne Lydia Nakigulu bakusakidde eggulu eino ku Lwabukedde TV.